Ekirechi kesuzuru alina chikumuzanyo gw’Emifumbi Daniel Mwesigwa Awangudde asitukidde bwana ntamigabo empaka eza Mr. Central Bodybuilding Championship ez'omwaka guno. Empaka zino zibadde ziteekeddwa ku Mayito Hotel beyogerere era abazannyi abasoba mu nkaaga be bazeetabyemu. Daniel Mwesigwa Awangudde ng'avuganyiza mu buzito bw'okirensanvu mu emu obuyita obutawuyita agamba awulira essanyu lingi olw'okutuuka ku buwanguzi buno. Kinene nnyo gye ndi era nabagamba nti gano madaala ku procard, ku lugendo lwa procard yange. Njagala procard era bino byonna mpita mu lugendo. Mwesigwa nga yawangula empaka za Mr. Kampala ez'omwaka 2021 agamba ekimutuusiza ku buwanguzi buno kubadde kweteekateeka bulungi. I've prepped for over 5 months just to stand on this stage. 5 months. I mean, I'm just a winner. I'm a winner. Yeah. Kisaki Dennis omutegesi w'empaka zino yebaziza abazannyi olw'okukolesa omutindo n'empisa ennungi mu mpaka zino. Abantu basobodde okuba nti balaze laavu eri omuzannyo guno gwa bodybuilding ate n'abazannyi ne baba nti nabo bazze bangi ate nga balina foomu ennungi like conditionally ku mubiri gwabwe baadde balina mass definition ennungi. Guno gwe muli okusookera ddala Daniel Mwesigwa Awangudde okuwangula empaka zino era nga Godfrey Lubega yawangula empaka z'omwaka ogwedde. Thank you so much.